mwana wa tata, mwana wa daddy. Olunaku lwa z'omuzira oguguze America omulina okutta abantu. Bangi mwasigadde muwuniikiridde. Naye olunaku olwaliro muganda wange akatebe sembeza. Abadde asagasagana buli alina ky'okola sooka okize ku bbali. Tujja kutandika n'omuzira ogwa November 1950 Great Appalachian Storm mu ggwanga lya America. Gwasooka kuba muyaga ogwakunta ne gujjako amasannyalaze mu maka obukadde 5. Okwandibadde ng'okukka omuzira gwe gwaddako ne gubuutikira amasaza okwali Pennsylvania, Ohio ne West Virginia. Omugatte abantu abaafa bali 383. Mu kyokutaano mulimu omuyaga ogwa 2008 Afghanistan Blizzard. Guno gwe muziro gwali gubadde ogw'omutawana bwe gutyo mu byafaayo bya Afghanistan. Ensolo 23 zaafa. Abantu 926 tebasimatoka. Mu kyokuna mulimu omuzira ogwa Storm of the Century. Guno gwali gwali mu 993. Guno omuzira gwagwa ne gukuba amakati g'eggwanga erya America. Omanya amasaza 26 okubuutikirwa omuzira. Omuyaga gwokka gwali gukuntira ku speed ya kilomita 232 buli ssaawa. Nga singa akaveera kavugibwa omuyaga okuva e Kampala, mu ssaawa emu kabeera Mbalala. Omuzira gwagwa ne gutuuka ku buwanvu wa futi 14. Abantu abaafa baali 318. Mu kyokusatu mulimu omuyaga gw'obaatuma Great Blizzard of 1888. Naye omanya omuzira okugwa ne gutuuka mu futi wakati wa 3 ne futi 4 zekalina 3 okwali ng'okusaanuuka nga bafunyayo ku kabugumu ate mwavamu mataba agaali gatalabwangako era okukakana ng'abantu abasoba mu 1400 zembuyaga ezikaze engoye. Mu kyokubiri katulabe omuziro gwa 1719 Carolian Death March gwagwa ku nsozi eza Tidal Mountains e Norway mu kaseera k'olutalo olwa Second Northern War. Amagye ga Sweden gaafirwa kabaka waago ne bagalagira gadde waka. Ekibinja ky'abajasika kaga kwe kusimbula okuddeeka kyokka baabakyali mu nsozi eza Tidal. Omuzira gw'abatamanya gye gwava ne gubabuutikira era gwatta abajasi abasoba mu 13. Bakawo nabo baali beeyongerayo abalala 7 ne bafiira mu lugendo lwa bunyogovu. Muganda wange, mu byafaayo by'ensi eno omuzira ogukyasinze okuba ogw'omutawana si mulala gwe muzira gwe baatuuma Iran Blizzard of 1972. Kwamala ennaku 5 nga guyika naye nga kyenkana Iran yonna olaba muzira gwagwa okutuuka ku futi 26 waggulu. Mu bukiikaddyo bwa Iran ebyalo 14 byaziikibwa munda. Omuzira guno omugatte, njagala owulirize, omuzira guno omugatte ogwakuba Iran gwatta abantu 14. Abaala bali mu 13 tebaddamu kulabwako. Kigambibwa gwabazika n'emirambo ne gibula. Mwana wa tata, mbasibudde.